Abagalwa nate njagala kwebaza Mukama atuwadde omukisa omulala okusiikanako akawungeezi kano. Njagala kwebaza baddeko ku makya obooli awo nabadde sibuulira nabadde nabo kusomesa era nga bwe twakkiriziganyizza akawungeezi kano tukomyewo era tusigane naawe tugabanire wamu nate ekigambo ekirala eyabaddewo ku makya okyojjukira twayogedde nti kitugwanira okufuba okwewala okulya amabanja. Twagabanye ku nnyiriri ezimu ate ne research yomu n'ebimu nga biri practical. Nate akawungeezi kano mu ddakiika ze tulina zina 15 njagala tugatteko. Nagambye nti akawungeezi kano ngenda kwongera si kunyongerako ku kye twatuuseeko naye njagala kuwa amagezi omuntu asobola atya kakano okubeerawo nga talidde bbanja. Omusajja omu yali awandiika ng'atunuulira embeera eriwo ng'aga nti amabanja y'embeera esoboka kubanga kisoboka mangu nnyo omuntu okufuna ebbanja era yagamba nti kasooke some mu Luzungu nga bwe yawandiika yagamba taking a loan has become so simple because of simplicity. Kale kansabe twewombeke naye tumale okusaba. Katusabe. Mukama tweyanziza n'olw'omukisa gw'otuwadde okugabaniramu ebigambo bino mu kiseera kino. Nsaba kitaffe oluŋŋamye ekigambo kye tugenda okugabana kubanga kigambo kya bulamu, kigambo kya mwoyo, nsonga etukwatako ffenna. Jangu obeere omuluŋŋamya bwaffe era otuwa okutegeera ekitugwanidde ne ku nkomerero otuwa amaanyi ag'omwoyo n'omubiri okutambulira mu kyo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yagamba bw'ati, taking loan has become so simple because of simplicity of getting a loan. Many people have been tempted to take over such opportunity, but not knowing that they are entering a debt trap, which may turn into a death trap. Oba muwulidde bw'agambye nti olw'okubanga okufuna looni kifuuse kintu kyangu nnyo kisoboka olwekyo abantu bakozesezza babeera tempted bakemeddwa ne bakozesa omukisa ogwo kubanga kyangu nnyo bakemeddwa ne batwala omukisa ogwo ne bayingirira ekizibu ky'ebbanja kyayise debt trap ne basibibwa mu mabanja nti ate ng'oggyeko ekyo ne babeera okusibwa mu mabanja kigenda gye kiggwera ate nga bagenze mu death trap ne bayingirira ate omutego ogw'okufa. So njagadde nkusomera akantu ako okufuna loan tekikyali kizibu nnyo kati kyangu olwekyo olw'okubanga kyangu nnyo ne kireeta abantu okubeera nga ate kifuuse ekigenda ne omutego ne gubakwatirayo ne batuuka ku nkomerero ng'obulamu bugenze. Kakano njagala kuwa ddagala kubanga obudde njagala kubukozesa bulungi. How to live without a loan or debt. How can one live without borrowing? Omuntu ayinza kubeera atya nga teyeewoze? Kye kibuuzo kye njagala okuddamu awamu naawe akawungeezi kano. Omuntu ayinza atya okubeerawo mu mulembe guno ogw'olwaleero ogutali guli ogwa analog? Mu mulembe guno omuntu ayinza atya okubeerawo nga talidde bbanja? Njagala kutandika n'ennamba emu. Nina ensonga nga 10 ezikusobozesa okubeerawo nga tolidde loan oba mabanja oba okwewala. Namba emu, live within your means. Live within your means. Ne fakti nabadde mbasuubiza n'okubasomera ku mukyala White bw'ayogera ku mabanja. Kale kansooke nkasome ndyoke nnyingire mu namba emu nsonyiwa. Mukyala White mu kitabo kya Councils on Stewardship ku peegi ya 257 agamba bw'ati, it is dishonoring to God for our churches to be burdened with debt.
this state of things needs not exist. It shows wrong management from beginning to the end, and it is dishonor to the God of heaven. Kankadem buli bubiri akasooka keeko naye kaliko page 2 kankadem. It is dishonoring to God for our churches to be burdened with debt. This state of things need not exist. It shows wrong management from beginning to end, and it is a dishonor to the God of heaven. Nti okubeera n'amabanja engeri eno ekkanisa okubeera mu mabanja agambye nti engeri eno tegwana kubaawo, eraga obutali management, obutali simanyine obutakwata bulungi nsimbi, wabaawo obutakwata bulungi nsimbi, era enkola eno okuva ku ntandikwa okutuuka mu gyegenda Mukama waffe agambye nti temussaamu kitiibwa. It dishonor to the God of heaven. 2:2 n'ayongerako bw'ati. Mukyala White agenda mu maaso n'agamba bw'ati, be determined never to incur another debt. Deny yourself 1,000 things rather than run in debt. This has been the curse of your life, getting into debt. Avoid it as you would the smallpox. Agambye beera mu maliivu obutaddayo kugenda mu mabanja. Weesonyiwa ebintu 1,000, 1,000 things. Weesonyiwa ebintu 1,000 okusinga okuyingira mu mabanja. This has been the curse of your life. Kino kye kikolimo oba kikolimo kyoyi obulamu bwo kye buyingiddemu okugenda mu mabanja, kuyingirira mabanja. Weewala amabanja nga bwe wandyewaze Kawaali. Mu biseera bya mukyala White Kawaali ye yaliwo. Abakuba mu biseera bino yandigambye nti weewala ebbanja nga bwe weewala HIV. Yandigambye nti weewala ebbanja nga bwe weewala COVID-19. Ayongerako n'ebirala. Agamba bw'ati kambisome. Awo ensome wali ku page 257. Managing affairs on debt is an improper practice. You must see that one should not manage his affairs in a way that will incur debt. Nti omuntu asobola kumaliriza bizibu bye ng'akozesa ate sente ze yeewoze. When one becomes involved in debt, he is in one of Satan's nets, which he sets for souls. Nti omuntu bw'abeera mu mabanja abeera ayingidde mu katego ka Setaani kaatega okukwasa emyoyo. Ebyo biri mu kitabu kya mukyala White, mu kitabu ekiyitibwa Adventist Home, page 392. Njagala kugenda mu ngeri ya kusolvinga abamu abankubiddeko dda banga Omusumba twagala kufuna answer. Tukoze tutya? Kambiveeko ebyo. Ngambye live within your means. Ekisooka bw'obonaona amabanja, beerawo mu nsimbi zo. Tambulira mu busobozi bwo. Y'engeri esooka. Obusobozi bwo bwenkana butya? Amaanyi go gali gatya? Beerawo mu maanyi go y'ensonga esooka. Beerawo mu maanyi go. Live within your means, no matter how little or how much money you make. Beerawo mu busobozi bwo okusinziira ku sente z'ofuna, oba ntono oba nnyingi. Bwe ziba nnyingi wali wa ddembe okuzirya, bwe ziba ntono nazo z'oba olya. That is what it means. Live within your means. Your financial muscles determines how you live. So ensonga esooka, bw'obanga olina ensimbi kale zikozese nga bw'olina, bw'oba tolina kakati tolina. So live within your means, mu busobozi bwo mw'oba otambulira. Eyo nno y'ensonga esooka gyenjagadde okukuwa. Tambulira mu busobozi bwo.
tugende maaso mukwano gwange ampuliriza obusobozi bwoze sibumanyi gwomanyi obusobozi bwo omumwe oba otambulira beerawo mu maanyi go financial muscles era n'abasajja bano abatunda ebintu bamanyi obusobozi bwaffe nga bwanjawulo era bw'ogenda ng'otambula mu busobozi bwo ojja kusanga nga waliwo abatunda engoye okusinziira ku busobozi bw'abantu era wawulira nga bagamba obugoye bw'abaana 5 owulira obugoye bw'abaana 10 kati gwe olina 5 ogende owali 10 ogule 5 otwalire omwana wo ekyo kye bayita okubeerawo mu busobozi bwo so obusobozi bwo bugamba ki bugamba bateekateeka ebintu ebyo byonna ku busobozi bwo osangayo essimu ya miliyoni 3 waliwo essimu yakakadde kamu waliwo 8 ate bakimanyi nga waliwo n'abatalina bulungi ssente ne bakolerako 295 3 nabo babukola kubanga bakimanyi nti abantu tebalina busobozi bwanjawulo kati gwe kikwewuunyisa okwewola ogula essimu ya bukadde 2 oba 8 awo oba weeresebeka mu buzibu so namba emu genda mu busobozi bwo n'abatunda ebyennyanja batundayo bwennyanja buno sayizi eno ya 2 sayizi eno 10 sayizi eno ya 7 bino bya 4 kati nabo bakolaga ti obusobozi bwo bakowoogula n'oliwo n'owamukene naye abeera wali eri n'aga nti akakopo ka 10 kakati awo obusobozi bwo ye namba esooka namba 2 olw'obudde njagala kubukozesa bulungi namba 2 okubeerawo nga tolidde bbanja pay as you go pay as you go pay as you go kitegeeza ki sasula cash sasula z'olina pay cash pay as you go bw'obanga otuuse w'otuuse waliwo kyeyagala okugula weekiri sente ozirina gula kakusomera statement eno today it is common for people to finance cars with no money down in order to live within your means you need to pay as you go bw'obona osobola okubeerawo mu busobozi bwo osasula nga bw'olina. If you cannot pay for something today, then choose to delay gratification. Kikyagamba oba oyagala kubeerawo obulungi nga toyingiridde mabanja bw'osisinkana ekintu nga bakitunda $5,000 ng'olinawo 2 sookoddeyo bw'olijja olikisanga togamba nti kimpe nja kuzireeta wiiki ejja no tolina ssente pay as you go weemanyiiza okusasula ng'olina bw'oba olina ssente sasula baga kati katugoye wa $8,000 kati mbadde nina 6 ti nkuwole kati onoozireeta wiiki ejja nti genda tokkiriza kukuwola mugambe bwe ndiba nzifunye ndireeta oba sikyakuwere ku 6 so pay as you go so kyagambye wano agambye nti if you cannot pay for something today then choose to delay gratification so kati gumiikirizaago weeyongereyo obadde ogenze kugula motoka bagambye kati ziri ku $2,29,000 obadde na$25 mugambe seboti kale nja kudda nesigama jimpe ennyanja kuzireeta olwo oyingira ebizibu kanziruka emisinde n'ensonga ngeza kulaba ng'ozitegeera bulungi ampuliriza akugambye mukyala wayiti agambye nti amabanja katego ka setaani kakozesa in fact katego ya trap katego kakozesa okukwatira emyoyo. Namba 3 engeri gy'osobola okubeerawo nga tolidde mabanja oba togudde mu mabanja. Namba 3 have a financial discipline. Stop impulsive spending. Kati to have a financial discipline and to stop impulsive spending. Ekigambo impulsive obeera nga akubiddwa amasannyalaze. Impulsive. Kati impulsive spending oba otambula butambuzi ogenda okulaba omuntu ng'atambuza ekiro banna kimya tulabe ezo tochi za kikakizo ezo tochi zino munange ogiteka mukasana togiwagalangako olina tochi ey'amanda si kizibu kyo nakati jimpe yamekesa tukitundu. That's what you call impulsive. Bw'olabako amasannyalaze ne gakukuba no kati okuchamuka yes kuchamuka webale msumamenye okuchamuka tosasula togwa kintu lwa kuchamuka buchamusi kubanga ochamuse beera ne financial discipline
nagamba omwezi guno tugenda kumaliriza puloti. Kati ate omaliza puloti ate sawa zino osanze atunda pikipiki empya ayagala pikipiki eno nnungi ate agitwala sente ntonotono n'ogula pikipiki. Ekizibu ky'obadde ogenda kumaliriza puloti esigaza na mwezi gumu kakano oguze pikipiki ate ne weewolezi malayo puloti. So that's what you call impulsive spending. So oba osobola okumalako obulungi olugendo lw'ekikristayo naddala mu byensimbi amagezi agatuweebwa gezaako okulaba nga tosaasaanya okulaba impulsive. Impulsive nedda gezaga ntiako okuba pulogulaamu yaffe ey'omwaka guno oba ey'omwezi guno kino kye tugoba okulaba nga tusasula fiizi z'abaana twagamba nti abaana balina okumalako ate kati otuuka mu katale n'osangayo ebitengi ebyayaga kino kivudde Zaire kyakatuuka kati kino tojja kuddamu na kukirabako ate n'osipendinga ku bitengi abaana ne basasoma oba nosikyo ne weewola ate eza fiizi z'abaana ng'oziguzeemu ebitengi. So ampuliriza eyo nsonga nkulu nnyo nti abamu ku ffe obeera impulsively otuukayo n'osanga ennyama nga nsava n'ennyama eno yasavuwadde nnyo naye ate ne weerabira nti eka waliyo ebyennyanja bitanaana kuggwaawo no spending mu ngeri eyo ne weesanga ng'oyingidde ebizibu olw'ekyo eyo nsonga yakusatu. Ensonga eyokuna omuntu oyinza atya okusobola okuyita mu mbeera eno nga togenze mu mabanja n'amanya be a hard worker. Beera muntu mukozi. Kyakabi olwaleero ng'abantu abamu bakola essaawa 2 olunaku sawa 3 olunaku tosobola kuwona amabanja bw'ogattagatta abantu beewuwo bali emmere ya siringisi 1,000 olunaku bw'ogula kiro y'omuceere emu n'ekitundu gye bali olunaku zo siringisi 10 siringi 6 balya n'ebinyeebwa haafu ogenda ogattagatta olunaku bali 1,000 mulamba kale 1,000 gumu kitundu oba kale 2 niyo ogenda okwetegereza nga mu nnyingi zaayo bw'okola w'okoze n'ofuna olubimbi lwe bakuwadde okulima olima lwa siringi 15,000 olunaku eri waffe ziro bwe mmanyiyo wofuna wanya kukolera ebijanjalo zibeera 15,000 kati bw'oba oyingiza 15,000 naye ng'ate osipendinga 1,000 kitegeeza weetaaga okwongeramu ko okulima olime 1,000 so kye bayita hard working okukola. Njagala kusomera ku nnyiriri za Bayibuli newankubadde ng'ezimu ozimanyi. Ngero essuula ey'okutaano kankusomereko olunyiriri olw'omwenda mpaka ku lw'ekumi agamba bw'ati: olitusawo okwebaka gwe omugayaavu olikoleko kaddimu tulootu wakyaliwo okwebaka kutono n'okubongota kutono n'okufunya emikono kutono kw'okwebaka. Olw'ekumi bwe kityo obwavu bwo bulijja ng'omunyazi n'okwetaaga kwo ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. So ate mu ssuula y'e12 era mu kitabo kye kimu ekyangero olunyiriri lw'e11 n'agamba bw'ati 12:11 mu kitabo kyangero agamba bw'ati: alima ensi yaliba n'emmere nnyingi naye agoberera abataliiko kye bagassa abulidde okutegeera. Bw'obeera mulimi lima n'amaanyi kola. Osanga omuntu ali mu kyalo nga naye ali mu kyalo naye ate agula bijanjalo olwoga tono yali luddawa ate naye agula muwogo simanyi oba obutegeera kati omuntu w'ekika ekyo tasobola kuwona bizibu bino. Katone essuula ya 22 olunyiriri 29 era ngero 22:29 yagamba bw'ati agamba olaba omuntu anyiikirira mulimu gwe ayimirira mu maaso g'abakabaka. In fact aliyimirira mu maaso g'abakabaka taliyimirira mu maaso g'abakopi anyiikirira omulimu gwe. Tulina olwedda abantu olwaleero bw'akola olwaleero enkya n'aloosa bw'akola bw'ati n'agayaala timunyiikivu. Kati gwe atali munyiikivu bw'oyingirira amabanja ate kati oli kuki ogenda kwabika ogenda kufa. So olw'ekyo kyeva ngambye nti hard work be hard worker. Bw'oba oyagala okuwona okubeera mu mabanja beera mukozi. Ku makya osobodde okukolako wano olw'eggulu ate kolako nawali. Waliwo abantu okumakya n'akya ku makya n'afuna bakola wa mukama we ate essaawa endala 10 ez'olw'eggulu aba atema mpuuta. Ate tenkanya okulaba ng'ayinza okuyimirizaawo obulamu bwe n'okuyimirizaawo abantu be weewaawo n'okuweereza mu mukama waffe. So namba nnyangamba beera mukozi bwampuliriza bw'oba onoowona ekizibu kino ekiriwo eky'olwala ekyo mu mabanja. Weewaawo waliwo n'abakozi ennyo abalina obuzibu era nga balina amabanja naye kati ngenda nnambika ebintu bino mu ngeri enjawulo. So mukama waffe atusuubira okubeera abakozi. So obeera omukozi
eno ine wa ina gyokola ate na wali wasimbawo ku byokulya kakana musala ate bogenda okufuna ate tojja guspendinga waliwo ettooke lyogenda okutema awakaawo. So let us be hard working people. Natano bwoba oyagala kuyita mu bulamu muno wakati mu tafuna mabanja yiga okukola n'okubalirira ku ekyo kyokola. Yiga okubalirira. Njagala kutegeeza waliwo olwedda abantu olwaleero abakola emirimu naye nga tebabalirira. Olw'obutabalirira obwo neyeesanga nga yeefulukuta. Tamanyi bwe ntunda bino gundi batoke kano nfunamu mmeka nfiisa mmeka tasobola kubalirira. Okubalirira okulala kwenjogerako kwe kumanya kikyo spendinga wano kiki magoba kigofunawo. Ekirala kubanga oyinza kubeerawo nga tolina kyokola otambulira mu mabanja nasanka omuntu omu nga nti wano mugunduuka wano mpangisawo emitwalo 8 ne mugati emitwalo 8 wano gy'opangisaawo ofuna mmeka nga ndaba kiringanga ekizibu mitwalo 8 ne mugandi ozifunamu naga kale ndowooza baafuna naye ndabika nakamala wano emyezi 8 7 naye sinakumanya bulungi enkola naye nayinza okuba nga nfunamuko ne mugamba otandika ne capital yenkanawa kale simanyi bulungi ndibanga bali waliza nayongeramu tewali kubalirira ali awo yeetolola bwetolozi oyinza okubeerawo nga Land Road gogaggawaza naye gwe tolina kyokola. Tuba kiyita kubalirira kitegeeza kubalirira senga obadde ogenda kubaako mulimu gw'otandika ogenda kuzimba nnyumba ya ssente mmeka ojja kusimba omusingi otuuka wakati awo ekintu kigaane wali osubira nti ensente zijja kukutuusa ku olopuleti oba zijja kukutuusa ku kusereka olutuuka ku olopuleti nga ziggwawo ate enkuba egenda kuba ekizimbe kigwe kyeva weewoleza amabaati n'omukomerezi and so on naye nga tewatuula wansi kusooka kubalirira. Muddu wa Mukama Luka yawandiika ebigambo bya Yesu yawandiika bw'ati tugende mu Luka naawe kale bw'oba tosobola kubikkula mangu wandiika onoosoma oluvannyuma. Luka 14 njagala kusomera olunyiriri olwa 28 mpaka ku 32 agamba bw'ati. Luka awandiika ebigambo bya Yesu mu sura eno eya 14 mu lunyiriri olwa 28 mpaka 32 agamba bw'ati 28 Luka sura ya 14 olunyiriri lwa 28 zembadde mbuzi agamba bw'ati kale ani mu mmwe bw'abanga ayagala okuzimba ennyumba atasooka kutuula n'abalirira eby'emirimu gyayo obanga alina eby'okugimala. Ekituliisa amabanja gano kwe kutandika ekino kituuka mu kkubo ne kigaana. Weewozese ogenda kutandika bizinesi bw'omala okupangisaako ennyumba ate ssente nga ziweddewo ate z'otadde mu bizinesi butini nnyo n'olumba okwewola endala. Tewasooka kutuula wansi n'olowooza eza renti zo zinaaba mmeka. Then the capital n'akozesa kati awo n'owaba agambye nti ani kumwe babanga agenda okuzimba ennyumba atasooka kutuula wansi n'abalirira eby'emirimu gyayo obanga ayina eby'okugimala. Olwa 29 mpozi bw'abanga amaze okuteekawo omusingi bw'atagimala bonna abalala batanula okumusekerera nga bagamba nti omuntu ono yasooka kuzimba n'atayinza kumala. Oba kabaka kiribirira kambireke koba kwa 2:29 manya lwasatu. Olwekyo ebyawandiikibwa bituyigiriza okuyiga okubalirira. Kiki ngenda okukola ngenda kikumyawa ne otherwise bw'obanga ogenda kufuna obuzibu ogenda bugwamu. N'oddira omwana n'omutuweereza mu ssomero gy'omuweereza ku ssomero basasula obukakadde kamu n'ekitundu naye weerabidde nti mu myezi 3 bagenda kwagala akalala kamu n'ekitundu ate gattako n'ebyetaagisa kati bw'ofuna akamu n'ekitundu oba kamu n'omuteekayo ogenda okulaba mu nnaku ntono nga bakomyewo nga bikusobera nga weewoleoza ttaamu ey'okubiri ate nga n'eyokusatu etuuse awo n'olyoka oyabika. Balirira basasula kamu kitundu n'ebyetaago bya mitwalo 5 oba 2 ddala n'asobola okutwala omwana n'amalako omwaka obukadde 7 nedda kamutwale ku ssomero ly'egindi basasula mitwalo 7 n'omutwala awo olabika w'osobola gye nasookedde eri live within your means
ojja kwagala okutwala omwana wo mu ssomero ly'egindi kubanga nawe amusoma mayanja amutute mu ssomero ly'egindi ate oyo mukwano gwange naye bw'aweereyo nange gye ntwala owo ajja kusomero taamu zibbiri akomewo addeeka n'omwaka tagumazeeko ate miliyoni 3 ziweddewo ate olwawo nga nezimu ogenda wazeewola bwewezi n'ogaa ni mukama tanjagala nze ne kanisa mukama kiki so tewatuula wansi kulowooza ani yakugamba nti abaana bonna balina kusomera mu ssomero lya miliyoni 5 tibala balina kusomera mu gayaza hayo ani yakugamba nti balina kusomera buddo wotosobola waawo waliki waliwo abali mu gavumenti eno waliwo abaweereza mu offices naye nga tebasomera mu masomero ago oboolyawo gotasobola kubeeramu nga tolidde mabanja. Njagala kugenda ku namba endala namba nazoza namba 6 ensonga gye tuliko atwegaseko oluvannyuma egamba nti omuntu oyinza atya okubeerawo nga tagingidde mu mabanja. Namba 6 have a saving culture. Yiga okweterekerako, yiga okwerumya, oterekekoko. Bayibuli egamba nti enkolooto ngezi ziterekera mu biseera ebyekyeya ne ziterekako. Bw'atyongere bw'agamba nti tutuulira gwe enkolooto ezo ziba kitozikoppako magezi zeterekera. Wakati mu kiseera kino kye tuyingiddemu ekya COVID-19 tukiyingiddemu ng'omuntu alina wadde 10 naye nga teyaterekako sente we zaali zirabikira teyasobola kuterekako. So develop a saving culture. There is never going to be enough money to save. I want to repeat that. There will never be enough money to save. Tewagenda kubeerawo sente nyingi zibeerawo muzakweterekerako muzino zifuuse nyingi kati kanterekeko. No. That is what you must first accept if you want to develop a habit of saving. A salary increased for most people will not necessarily get them to save more. Kako kankaddemu. Esala kakagere mu Uganda. Omusala senga bagwongeza. Abadde afuna akakadde ne bakuteeka kwa kamu n'ekitundu. Tekitegeeza nti akamu n'ekitundu ojja kukatereka bw'oba tolina saving culture, tolina ngeri ya kweterekerako. Era omuwandiisi yeeyongeddeko bw'ati kansiremu kasome ngendeko ne kawansi. Agamba nti a salary increase for most people will not necessarily get them to save more. Or your children finishing school will not get you save more. Tisengo bade n'abaana abasoma ne balekerawo okusoma ne bamala tekitegeeza nti ojja kusavinga. Kubanga bade n'abaana 3 onasasula kamu kitundu oli alina 2 oli 5 osasula obukadde 9 omwezi omanya obutamu. Senga abaana abo bamala nga tewalina saving culture tojja kutereka bukadde 9. No. Ninako omuntu omu gwe mmanyi obulungi musomesa wa primary wa government yalinako wapangisa nga nange ninawoko obuvunaanyizibwa nga apangisaawo nga bw'asomesa naye kakano covid bwe yajja takyasomesa ali waka ate enyumba gye yali asomesa takyasomesaawo niyo omusaala agufuna bulungi nnyo. Era abasomesa ba gavumenti njagala gamba bo ekintu kibatambulidde bulungi kubanga omusaala gwonna bagufuna ate nga bali waka beerimira obujanjalo bwabwe tebasasula kintu kyonna tebasomesa ate bakola emirimu emirala aba gavumenti. Naye ne bwetwogerera olwaleero ennyumba tagisasula agamba talina sente. Kuli yali asomesa nga asasula ennyumba ate nga abaana alina abasoma kati n'abaana tebasoma musala gukyajja bulungi netasasula kati embeera eyo. That's a challenge of human beings today. Kati kyebayita saving culture senga abaana babadde tebasasula olwaleero tebasoma omuntu afuna omusaala ogwa gavumenti yandibadde asevinze sente kati mu COVID-19 bagenda okuddayo ng'alina esimala oba ng'azimbyemu n'ekizimbe mu COVID-19 yono kubanga sente zijja nga bwe zajjanga ng'ataakola ate kati alina n'emirimu gy'akola oba avuga boda oba alima nnyaanya n'ebifaanana bwe bityo. So kyeva n'agamba nti okubeera nga bakwongeza omusaala
abadde afuna emitwalo 8 ne bakuongeza n'ogenda ku milioni emitwalo 2 ageyongeddeko osobola okugasevinga era ogamba tezimala ne banayongera. So embeera eyo y'ensonga ey'omukaaga. So have a saving culture. Obulamu bwo buyiga okweterekerako. Waliwo ebiseera ebijja okujja mu maaso ng'ojja kulwala kati zonna ozimalira ku kulya bwoti ojjako etundu ky'ekkumi n'ekirabo ne ziggwawo. Kakati senga onootuuka enkya mulimu guweddewo nga kati bwe giweddewo oyinza okutandika nawo ne wiiki eyo n'oga nti sirina nawadde 10 so nga wali ofuna baakawo sente nnyingi. Nabategeezaako era nkiddamu n'olwaleero nti abamemba ba parliament afuna obukadde 25 ab'obutaano plus naye omusanga nga naye ayayuuya nga atali bannako okuba oba bateekayo ddi omwezi omusanga kubanga saving culture it is not there. So mukwano gwange ampulira toyinza kuwona kizibu kino ky'amabanja nga tolina saving culture. Njagala kudduka olw'obudde. Namba 7, keep your money with the banking institution. Bw'oba onoosobola okumalako olugendo lw'ekikristayo mu bigambo by'ensimbi ampuliriza fuba okulaba nga ssente zo ziteeka mu banka not village sacco. No. Si mu village sacco tukuŋŋaanya wana abakyala be tukuŋŋaana ne tuziwa gundi n'azitwala n'aziteeka mu kabokisi. Twakola kabokisi omanyi twakakubako ekituli tujja kamenya omulundi gumu ku nkomerero y'omwaka. Njagala kukusaasira oli mu buzibu. Sente ziteeke bwe zisuubirwa awatuufu. Oyo ng'ogenda okuziwa ajja kutuuka enkya nga yalwaziza omwana ye baamugobye school fees, omukyala omwami we yafunye obuzibu, omwami ajja kumukuba ekikonde banyiige mwana kabokisi akamenye. So sente ziteekeko somewhere safe. Lwaki ngamba okuziteeka mu banking institution senga zibanga ziwerawerako? Ndi sente buli wezitakubeera kumpi naye bwe zikubeera mu mpale. Nabagambye ku makya babadde wamu nange ku prime radio wano ndi sente zirina amaanyi zookya. Bw'oba nazo totereera bulungi obanga atudde ku maggwa zikwokya n'otambula. Kifaananagana muntu kuba na airtime. Esimu yo nebaako airtime gundi 10. Okuba bukubi tolina kyakkola n'emirimu giyinza n'okkulema okuba. Bw'obanga totera kuteekako airtime aliko dakiika 30 olinaga nti nkuwadde dakiika 5 olabira ng'omuntu buli kaseera aliko n'emmere mulemu kulya kuba tamanyidde. Kati olwo gye ssente bwe zibeera ng'oli nazo mu mpale nga ziri wakaawo tezijja kuba nnyangu za kusevinga kubanga zikuli kumpi nnyo n'impulsive spending ejja kukukwatako. So lwekyo bw'oziteekako wala ojja kgenda mu banka ng'omaze okuorganizingayo wa self kati ng'egala genda kugyayo emitwalo 2 ngende ngule ku kino waliwo na kino era bw'onaaba okoze embalirira bulungi ojja kakananga ozijengo inakyo ogenda ozikolamu naye bwe zinaabeera awaka ne bwe zinaba milioni 2 ojja kumalako ennaku 2-3 nnyanga ziweddewo. So lwekyo njagala kusaba mpuliriza bw'oba onoowona amabanja sente baako woziteeka naddala bwe ziba nga ziwerawerako si mitwalo 2 naye nga ziwerawerako zireme kubeera mu nnyumba mitwetwe Pamela Namiro. Soma mayanja simanyi obanga tulina abantu baffe nendooza tuli ffenna. Namba 8, know the difference, know or differentiate between urgent, between important, between necessity, between lack and luxury. Kiki engamba wano ampuliriza. Ensi y'ebitawaana gino nange njibaddemu okumala ekiseera. Nange nkulumirwa y'ensonga lwaki njogera bino byonna. Ngambye yawula ekiri agenti kubanga ebizibu omuntu alina ebizibu ebimala era sente zonna bwe tukuwa bukadde 10 oba bukadde 2 nga babumpadde ebizibu byange tosobola kuggwayo. Omwana w'omuntu yeegomba bingi alina bingi byeyeetaaga. Kati olwekyo kyeva ngamba yawula ebintu ebiri agenti n'ebintu ebikulu n'ebyetaago n'ebyokwejjalabya. Bw'oba nosobola okuwona amabanja bw'oba tosobola kubyawula ebyo njagala kubikira ogenda kubeera mu babanja ebbanja lyonna. Kiki ekiri important, kiki ekiri agent, kiki ekiri necessary. Bwe watebanga tewaliwo munnyo tewaliwo sukaali twetagayo bulangiti empya twetaaga okufunayo omukeeka gw'abagenyi twetaaga okufuna airtime twetagayo akasimu akalala
twetagayo engato empya kiki ekisinga obukulu kye kirina okusookerwako awo kiki ekikulu ennyo munyo ogwo gwe gusooka munyo ogwo gwe gusooka nga tonamanya kubaako kyoyogera noza bulangiti empya tusobola ogyongerayo siba sente ziriiwo twekongera bulangiti netujyawo twebikka eriwo mwezi mirala mulamba kati kasoolemu okumanya ebyetaago byo omwana addayo ku ssomero ku Mande alina okuba nga azze ku ssomero naye ate mu ngeri emu twagala okugulayo twagala okusasula omupangisa ku Mande tusooka ki awo noga kino kiri agenti nsobola okunyonyola omupangisa ne mwongerayo ku Saturday nsuubira okufuna omwana gwe mbanyongerayo wiiki ejja abana tafi so tulula mu bintu byo bw'oba onospending olabe kiki ekigwana okusooka kiki ekikulu essaawa zino omuntu mulwadde naye ate twetaaga okugulayo engatto empya bwe tukusanga oguze engatto empya ng'onoonyeza omulwadde tukwewuunya mulwadde yasooka tuyimiriza okugula engatto so mu ngeri eyo awo wakoozinza obuzibu obulala mu ngeri gye tukolamu ebintu byaffe ne tufuna obuzibu so lwekyo ekyo nakyo kikulu nnyo nga twogera ku nsonga y'okuwona amabanja kati gwe ekikutawaanya bw'ofuna esente bwoti n'oziteekaawo ogenda okugira bwoti nga agendeko mu katale wano n'ogulamu engoye ogenda okumaliza engoye ate w'ennyumba ng'akubanja n'akutwala nga kakaaba ne weewoleza ennyumba so kubanga tewatuula wansi kulaba kiki ekisooka. Number 10, educate your children on financial issues. Let them learn the value of money. Let them learn financial management. Tulina abaana olwaleero mukama tulina okusaba tusaasire abazibu. Mwana jabuzaga sijja kulya binyeebwa. Hewe mwana nakuteeka mu mbeera tatategeera bigenda mu maaso asijja binyeebwa. Nze nakulya lya nkoko. Ate naffe nga twabayigiriza mu byogero kulaba nga akawa kale bakuleetere enkoko munange awo. So mukyala White agamba mu kitabo kye bayita Advent Home page 386 ng'atugamba kitugwanira okulaba tukusomesa abaana baffe bategeere embeera gye tulimu. Mwana bwakulaba ng'osula mu nnyumba ya busenge bubiri ategeere obuzibu bw'olimu naye wandyagadde okusula mu nnyumba y'ebisenge ebisatu munnyonnyola akitegeere nti neeno bwe tuti bwe tuli mwana wange tuyingiza emitwalo 22 ate ennyumba eno ya mitwalo 9 eno bwe kiti ategeere. Naye mukyala White agamba nti yatunula n'atunuulira abazadde abamu ng'abaana bwe bakaabira okubagulira piano ey'ebbeeyi. Bwate bwagamba ng'omwana akaayagala piano ya bbeeyi omuzadde ne yeewola ssente agule piano ey'ebbeeyi agigulire omwana kubanga omwana kaaba. So basebo ne banyaba bampuliriza mukama atusaasire tulabe kye tuyinza okukola. Sigamba nti nze ndi bulungi nnyo naye ngamba nti obudde buno bwe tuba tunaawona embeera eriwo mu ggwanga lino tulina okuyingirira embeera eno. Otherwise abaana bayinza okubanga nabo bacontributinze ku bizibu bye tulimu eby'amabanja. Omwana alemerako n'agamba nti ndajja nze taata nkubuulidde nina kusomera mu ssomero bwe sigenda gindi neetuga. Yeetaaga naye ategeere ekizibu ekiriwo bw'agamba nti bwe sigenda mu ssomero egindi neetuga. Kati bwe yeetuga n'anoga nti kale genda eyo ne weewola ate gy'agenda okusomera agenda kusomerayo emyaka 4 myaka 2 miramba ojja kwabika. So let us lead our children to know the issue of finance. So bwakibanga tufumbye omuceere olwaleero enkya tugamba tuli akawunga ategeere tuli akawunga kano kubanga ate tulina ekirala ekyokukola. Tulina ennyumba gye twagala okumala okuva plastic egindi. Okimanyi tugenda kugula busa bwa semiti mu mwezi guno olwekyo katulye ku kawunga tulabe nga tuyinza okubaako gye tutuuka. So ensonga eyo nkulu nnyo kugitegeera. Ampuliriza njagala kubawaayo ku budde kubanga Musumba Anyonyora yangambye 11 tulina okuba nga tumaliriza. Naye ensonga endala gye njagala okusemba nayo yiga okutwala ebizibu bye eri Mukama wakati mu bikusoomooza eby'ensimbi eby'emirimu yiga okutegeeza ebizibu bye Mukama omusabe akuddiremu akuwe solution. Solution is not the bank. No. Muwandiisi omu yawandiika n'agamba nti abantu abamu obuzibu bwabwe babukwasa banka tebabukwasa Mukama. Mukama aba agenda okubaako kyakola nga bavudde dda mu banka bamaze okugyayo sente.
so wakati mu bikusomooza lwaki tosaba Mukama olabe kyakukolera wakati mu mbeera eriwo olabe ku mirako za Katonda other than solving it in hard way. So wakati mu mbeera y'ebyensimbi Mukama tumuwe ekifo ekisooka. Saatera mu ngeri emu nga njagala kumaliriza tumanye nti mu ssente Mukama zaatuwa kuliko ezize. Bwe tuba tunaawona amabanja n'okufuna emikisa okuva eri Mukama Katonda waffe mu ebyo bye tukola tuleme kutabula za Mukama na zaffe tulyoke tugabane emikisa okuva eri Katonda waffe. Olwo tunayinza okukola ne Mukama n'atuwa emikisa mu ebyo bye tukola. Njagala kukoma wano naye nga njagala kugamba nti obwavu tebutta naye amabanja gatta. Ate Bayibuli egamba nti obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byaba nabo. Kituufu byetwogedde gonna mazima bwe bulamu bwe tutambuliramu. Naye ekibuuzo ekisoosa kyendabye ng'ekibuuzo ono lyabuuza nga tutuuse ku kisenge sobola kwewola mutugaanyi n'omulala n'ayongera ekifaanana n'ekyo ebizibu bwe biba nga binkutte. Mukwano gwange ampuliriza njagala kubuuzaako ebibuuzo 2-3 odobe gw'onookola. Ebizibu bikukutte oli ku kisenge kya kikaaki bisenge bya njawulo. Waliwo atuuka ku kisenge ng'agenda kuwasa naye akiyita kisenge. Ayagala kuwongera mu soda esa soda mutono biki naye ali ku kisenge. Keke bagala kumuwaka amadaala 4 naye ate ayagala 10 naye abeera ku kisenge. Kakati njagala kugamba bwenti ekisenge kyoliko sikimanyi kiyinza okuba kisenge kya mulimu oyagala kuwongera mu ka business kagwawo so naye njagala kugamba bwenti ng'oyagala okubaako bw'ova ku kisenge ky'ogenda okwewolera kikulu nnyo okulowoozaako emirundi nga 10 ng'olowooza ky'ogenda okwewoleramu. Namalabako omuntu eyajja gyendi nangati Musumba njagala kwewolera akakadde kamu ntandike okusuubula Mukene. Ne mubuuza ebibuuzo byange bina ne mulaba ng'agenda kutomera. Nanga sirina mulimu Musumba sirina mulimu ng'ono muwala bw'agambye ne muga nti Mukene gw'oleeta ogenda mutundawa. Nja kufuna Mukene ayinza kubula wofuna wooteeka booti ne muga nti bonna wooteeka bagulawo Mukene. Ote okulowooza ogenda okuteeka Mukene. Waliwo abalala bamuleeta ogenda kumujjawa. Ayagala kwewola tamanyi agenda kujja Mukene. Tannakola research yonna. Mubuuza Mukene bw'osuubula ensawo eri ku mmeka nti 25 evaamu mmeka tisimanyi. Kati oyo bw'abanga ali mu kisenge anoonya kyakukola naye nga ne kyayingirira okukola kyagenda okwewola ssente tamanyi kyagenda kukola tamanyi buzibu bwakyo tamanyi Mukene oba bwabugula ensawo ebbanga yali agenda kugula ensawo 4 nga mubuuza ensawo 4 ogenda zitundirako bbanga ki tiwiika ema bate baziridde nimugadiraba abantu bali Mukene nga bayikawo bali Mukene gwe babeerako. Kati waliwo okubanga oli ku kisenge naye mukwano gwange bampuliza saagala kugamba bwe naye ngamba nti senga obadde olina business olabika oyagala kwongeramu kola bakasitoma bajja bakubuuza amata ate amata oleeta bidomola 2 ate senga oleeta bidomola 5 bigwawo oyagala kwongeramu ne sente zebikola ozitegedde nti zikola bwe ziti nsobola okuleetuma nsoje kati awo nyizo okugamba nti osobola okundoonayo kezo ez'ebidomola 3 oyongereko omanyi nti ne mu bbanga bweti nja kuba nsasudde ne bakasitoma mbalina. Naye bw'onoogaba bugamba nti ndi ku kisenge njagala kubaako kyenkola ogenda kwennyika emirundi emirala munda mu mazzi. So ekyo kisenge ky'oliko sikimanyi naye bwe kiba nga tolina kyakulya oyagala kuwola zaakulya oyagala kufunayo simanyi nnyo naye nga njagala kulabula bw'oba oyagala kwewala za mbaga gwe njagala kukulabula oli bubi. Tera okusomesa abavubuka bange embaga tewali yagikutuma terina kufaanana ya Musumba Ntuulo no. Bw'oba tolina ssente Katonda akuyambye ofunye omukazi amiina mukazi munnyonnyole bw'oli embeera yange bweri nga tukola mbaga yaffe gavumenti ebadde tuyambye ate ennaku zino bantu 25 gw'onyweza kati etteeka lya mukali lika 25 ng'onyweza mbaga y'abantu 25 naye kandi njagala abantu 4 ng'ate oli mwavu bw'otyo oliko eddogo otherwise oteeka okulabika nga ogenda n'abantu 6 kuleetera soda 2 n'ekitundu ziba zigimazeeko ate embaga y'abantu abo 50 ate okola otya keeke 10 olwoba muloge tewali kikozesa ate keeke 10
keke emwe mala abantu bonna ne keke endala bbiri n'ozigabira abazadde gezaako kulaba ngo naye otherwise obwongo bwaffe bwagala okukola ebintu nga gundi bwe yabikola nswala olwedde ogenda okumaliriza embaga ng'otegeeza abantu otegeeza omukyala naye amabanja eno ku mulimu munnanga ate nalyayo looni omukazi n'addayo ku bijanjaalo ng'olwasooka abantu bali enkoko ne balemerwawo so naye ŋŋamba nti tunuulira ki ky'ogenda okwagala okugira looni naye nga genderera kuba saagala kugamba nti genda olye genderera kubanga oyinza okuba ogenda kuyingira buzibu ebika abantu abakola bizinesi za sente ntontono oyali alitunda amatooke wali eri sente ntontono laba bizinesi gy'ogenda okukola naye saandikiriza muntu yenna kulya looni ku bizinesi gy'atakolanga okujjako bw'abayongeramu kati w'amasomero njagala nakyo nkyogera kya mukulu Mayanja kyagambye waliwo ab'amasomero nabo ne babeera kale institutions era omuntu ng'abadde wa kulya looni mu institutions ateeka okuba very careful kuba business institution nayo business esobola okgenda ng'erinnya mpola lwaki opapa bwebanga essomero lireeta amagoba oba institution yereeta amagoba omwaka guno weeresi amagoba ga miliyoni 2 wiyongereko mu miliyoni 2 bwetayo miliyoni gendera mu ngeri eyo otherwise bw'onoofubutuka n'ogandika nnyongeremu bino na bino oyinza ofuna obuzibu naye kyeŋŋamba genda mpola kubanga ojja kuba oyinza okuba wakayongeramu gwe mumanyi waayo gwe manager n'oku kitanda wansi emyezi 6 emulago abaana ne balyoka bajoonoona gw'obwongo bwali bubaze nti bwenjongeramu bwe nti ejja kubeera naye onowe obukadde 2 n'obwongeramu enkya ofunye ekizibu toliiwo oli mulala ogenda okudda nga sente ez'okuzereza bakama abo ziganyi bizinesi ne bagitwala so mu byonna kyeŋŋamba genderera kiki oyongeramu kyenkana ki kisolovingibwa kitya bwe kikaana osobola okubaako kootunda kunako n'okasolovinga naye bwe kiba kinene nnyo kiyinza okutula mu kifuba olw'embeera gy'otamanyi ey'ebyenfuna eneebaawo enkya nali kusomereka nerike katikamu nga namalaweko emyaka egiwera ndowooza 8 kumpi 10 naye nga buli mwaka guba gutandika tubeera ku tensioni tetumanyi abaana banaakomawo taamu eno ne mubasiibula abaana 106 nino galo baba nadda mubeera mu kusaba mulabirawo nga kuzzeeko 104 ne mugamba nti amiina ate ne mufunawo n'abapya tomanya bulungi kyolina kyeva okyokolabika nga tobeera nnyo fule convinced nti totali kijja kukwatayo buli lunaku naye genderera ng'oyongeramu mpola mpola otherwise ofuna obuzibu containers zaffe zetukimebweru asajja laga nti musolo gugaaniddeyo wanenda kawa nebagamba ne bagala sente bweziti nengamba so right tugende mu bank tutwaleyo title batuwe sente kakati era gye nagambye okubalirira kati watumye ebintu okuva e Bulaaya Mayanja bya bukadde 2 naye bwe butuuka eno ate toyina zisasula lwaki watumye bya bukadde 2 byotetumya bwa 12 ofisewo ekinane kinasasula emisolo otherwise ogenda kwetekako ekizito osasule omusono emisede newole ate n'ebintu olwokoyagala bitundira isi osasule eza renti osasule neno ze bakubanja jakalaga bano bagumiikiriza mpola mpola yabitunda mpola kuba talina nnyo pressure gojja bitunda isi era bikusale kubanga warranty akubanja ate nono so kwetagamu amagezi kawuki agambye okay mwalo ono njagala kwogera ku mwalo ono mwagadde nnyo akiikiridde abaana Musumba agambye tukole neffe tetukola baseba abazadde abali eyo nange ndi muzadde tusale amagezi gonna abaana abo abeeko kye bakola kakati covid unaze ekintu kikyaganye naddala abaana abali mu kyalo omwana we olubimbi mwagala weesimbirewo ebijanjalo byo omwana abeere busy kati ebijanja binaavaawo bibyo fetata waffe yatuyigiriza okukola nga mwemunyoka ku ssaawa 6 ayina waabalagaawo ayagala okwesimbira obusooli bwo sobo nga tubusimba mu ttuntu ate ku ssaawa 10 tuddeyo mu nnimiro 9 tuddeyo mu nnimiro naye ng'osimbayo obujanjalo bwawo so omwana ye tagayiga okukola nansanyuse nnyo okulaba abantu bano abaana bamu bawadde masiki bazitunda omwana naye atetenkanyeeko ku naye omwana azukuka n'alya breakfast n'adda ku lunch n'adda ku sapa n'adda ku tv oyo agenda kubeera mwana bwe tamanyi ssente ebazikola kyeva asaba tate ennyama teriiwo sikyalidde naye mugali kakati ti nawe kwatako bino kugulidde masiki zino 50 genda ku kkubo tambuza sumbuusa ono ajja kumutambuza amudibeka baganda ba sente tekoleka abedangama abantu juzi nawako mutabani muzukulu wange ne mugatambuza ku nkoko yayina enkoko awo n'agenda ng'atambula enkoko z'ebitundu n'atambula nakkirira bayatuuka mu kasokozo simanyi ku nkoko 3 yazzaako 2 emu nga yeegenze kati otayinza kuŋŋamba nti yalaba sente ziriyo
so twetaaga kulaba tutetenkanya abaana baffe babayiga okukola ensi gye bazzeemu ya bizibu tukyaliwo olwaleero kyatuyinza obutabaawo bamanye sente bazijjawa nalinako omwami omu yansanyusa nnyo ng'abaana be bawumulira mu holiday abaganga kati mulime emmwanyi ezo awo wa 8,000 mulime nga balima pocket money kati mwalima babiri gineena gijjo kati abaana buli holiday bakomawo nga banoonya byakukola kati so tugezeko kulaba mwana muwala bakuwe ebyokukola yogera ne maama akuwe byakukola otetenkanyeko oba ku neighbor wali wayagala kumwoleza engoye ozoze akuwe 2,000 oyige ensinga bwefaanana otherwise okusabiriza sinkola ya Katonda kubeera omuntu nga alinga ekinyonyi ayasamasanyi bali owune kisulamu ne kigenda so nkola ya kulabikanga wabaawo okwetetenkanyiza mayanja obudde babuweddeyo jakoma wano naye njagala kubebaza abadde bawuliriza kituufu waliwo okusomooza kunene omuwandiisi yaga nti abantu abamu kati olwedde it is like kiringa ekintu kyakwata kita kyasobola kukyuka kyafuuka kitundu ku bulamu bwe alya lino ng'alya liri so waliyo bemmanyi ababafaanane bati ababadde bawuliriza naye ng'ebimu ku bintu ebituliisa amabanja ebimu wetutunamu nga si bya nsonga nnyo waliyo ebirala bya gambling oli ayagala kuzijja kuzaalira eno nayewola azisuula eno zizaale kakati ebituliisa amabanja ebimu byebyo naye nga twetaaga okubeera abeegendera basebo ne banyabo bamaama ababadde batuwuliriza mbegayiridde nsaba mukama abayambe naddala abakyala mwe mubeera n'impulsive spending kyala bajja bati n'akyamuka akyamuka kakati tasooka kulowooza nnyo sente twazitu tata nedde mwafunye egwe twatuuze miliyoni emu tusibenike tamala kumanya tanaba kwetegereza emiliyoni gye twafunye bizibu ki bye tulina wano ennyumba batubanja kakati ate n'eri tulina gwe tubanja tetwaya juzi naye kasaala bakusente oba oli awo abakyala abamu sigamba bonna babeera n'impulsive spending enviri n'agala ozikyusa kuba sente azirabye viri bakazikola myezi gumu kuba zisobola n'okumalako 2 n'azikyusa zo zonna sente zikola ki zigenda omuwandiisi omu yagamba nti omuntu yeetaaga saakyogeddeko omuntu yeetaaga okulondoola sente ze kyezikola ku nkomerero lw'omwezi atuneko nti omwezi guno biki byensipeninzeeko ataliko okutaba renti ebyokulya bitumazeeko kakadde kalamba gubirire kusema biki byensipeningako ennyo lwaki sindi mu mbeera eno kijja kutuyamba okugenda mu maaso basebo ne bannyabo njagala kukoma wano naye nga njagala kwebaza buli mwalabe waayinza okutandikira naye covid etuyigiriza nti tusobola okubeerawo nga tetuli ku sente nnyingi mayanja waliyo ntabaga nti kati covid tusobodde okumalako omwezi nga tetusipeninze miliyoni lwaki tutandikawo obulamu obupya netutandika okuteekateeka okulaba gye tugenda mu maaso waliwo yankubira jjo nga ayagala kwewolayo millions 2 ng'oli agenda kumuggyako 7,000 omwezi nomuga nti kiki nti 7 zibanga yakasaba mpa 2 omwezi 7 nentunamu nga 7 egyo misaala gy'abantu giringa 4 abafuna 15 oba okiraba so twetaaga okwegendera otherwise tuyinza okugwa mu kazito abantu bali stressed abalala beetuze waliwo gwe nawulira juzi yadduka awaka n'omukyala n'amulekawo kubanga mabanja so ate gagenda galinnya kuba yali yeewolamba obukadde 3 kati babadde bufuuse 11 mwaka gubadde guweze simanyi n'ekitundu zamulema ndizigenda gazipaala ate zino ezammanerenda mama yayaya zidduka so nsaba mukama atubeere omuntu bw'opulaninga nga okwewola kale nakyo kamaliza nakyo musumba mayanja muntu yandeewaze ate ku bbanka kale ku naye ate manerenda nakyo kibi nnyo 5,000 agamba ojja kuzaamu emirala 25 ku nkomerero y'omwezi kati bwe zimalayo emyezi 4 ziba zizaamu emirundi 2 n'ekitundu ye 2 gyekyo 5,000 genda miliyoni 5 nga zifuuse miliyoni 2 mu myezi 3 basebo ne bannyabo mbaagaliza okutambula ne mukama waffe mubeere free mugezeeko kubeera free mu mukama waffe mukama yabasumulula n'atuwa eddembe katuleme okubeera nga ate twesiba buli lunaku tubeere mu maziga buli lunaku so bw'obanga obadde osula mu nnyumba ya 5,000 covid bwe yajja giveemu tonyiiga mukwana mpuliriza tonyiiga nkwegayiridde ogenda kunyiigira bw'oba wali osula mu nnyumba ya 5,000 ng'ofuna obukadde 2 n'ekitundu kati essaawa zino omulimu tokyalina nkwegayidde giveemu onoonye 15 njogedde kinene naye njogedde mazima mukama akusaasire
katusabe. Mukama Katonda waffe tukweyanziza olw'ekiseera kino ky'otuwadde okwogera ebigambo bino. Ffenna tetuli bulungi, buli omu ku ffe alina kyayitamu. Nensaba Mukama ku magezi gano agatuweebwa, omwoyo w'obunabbi atuwa amagezi nti waliwo okwewola, omuntu ne yeewola okutuusa lwatuuka ku levu nga takyasobola kubaako gy'alaga. Mukama asaba abaddu bo n'abakyala, abaami n'abakyala, mbye twogedde buli omu abeeko kyalondamu anoonye waatandikira, ate nga tugenda okumuwa engeri ey'okutandika. Buluganda balina obulamu bwe baamanyira, buli weekend bagendako ku biiki, bayigirize nti yorakizare, bagezeeko okulaba nga bamanya embeera eriwo, basobole okutambula n'obulamu bwe basobola obwo bagwanidde okutambula nga bw'obagalabirira, lwe banaasobola okubeera omukisa mu maaso go ne mu maaso g'abantu, lwe banaasobola okusigala nga bagulumiza erinnya lyo, n'ebe kitabo ekito buli kaseera bajja kubeera mu kwemulugunya. Tusaasire Mukama mu byetwogedde ebisobye n'ebigwana okubeera omukisa eri abaana b'Omukama obinyweze mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tweyanzige Pastor Hannington okututaasa mabanja gatufuula kye tutali, era abalala ne batatutegeera naye nga kituufu gabeera mabanja. Manje muli bangi abaagali edda nga gyegali eyo gazijjagala, teweetuga tedda kijja kuggwa. Newankubadde nga manene ekikomawa naye gwe atannagalya amagezi g'omusumba gatwalire ddala 100 ku 100 olabe engeri gy'otayingira mu mabanja. Naye gwe wali wagalya gali eyo gazijjagala, ojja genda ng'ogasasula mpola. Kkiriza Katonda ajja kutuyamba, emikisa gya Mukama tegiyinza kutuvaako.